kibise tenakasembayo okusoma wane singa mwaliwo mwandigoddewo n'ekiki n'ekyo era ku lunaku n'ebisa somangako masomo nga faali naye ku lunaku esomera nganza omuki omusaasiridde esooka n'eryokumeka n'eryokubiri naye leero mwana wattu abamaliga nemwe namba labako n'abalala bonna abakulu b'ebika abawona n'abalanzi bakulu nsanyuse okuddamu okubalabako awo nno bannange mwe bali kutwagala nakwagala famire eno nakujagaliza bintu biki birungi kubanga munaku ne musanyu omuwulira omulanga mukola ki mujja kulwange nganze kabenge mbebaza mwebale nnyo mwebale amanyi omunazibira nga mwina kemukoze eki temufunire si mukiri awo nno mama yatujanga okuyimbiranga akayimba sanyu sanyu lingi sanyu lwale mwali muwulira akayimba sanyu wonna mu ggulu ne mu nsi nyimbye akayimba ako kubanga lwaki mu nsi yonna sanyu era sanyu ki jereere naddala mu ekereziya waani wa Katonda kubanga tukuza olunaku olukulu olwa Simoni Petero awamu ne munnaani Pawulo nga bonna batuukirivu ate nga baki batumu mu ekereziya waani wa Katonda. Kabenge mu bulamu bwange nina ennaku ziringa 3 ze neesimiramu oba njagala oba saagala n'okubeera nga nzikuza. Olusooka ennaku z'omwezi nga 13 Augusito ezo olunaku ndutwala nga lwa mugaso nnyo eri obulamu bwange kubanga lwaki lwe nafunirako obusaasiredo. Olwokubiri lwe luliwa ng'ennaku z'omwezi 3 Okitoba lwe nabatizibwa mu ekereziya waani wa Katonda. Olwo lutwalira ddala nga lunaku nalwo luki lukulu. Singa nfunayo omukuumwe ne mubuuza ennaku z'omwezi yabatizibwako omwana n'omugamba faada obutuma ejjuba ku bigere naye nga tomubuuza kubirekirwa kizibu ekyo. Awo nno ennaku z'omwezi nga 3 Okitoba nalwo lukola ki lukuza kubanga lwe nabatizibwa ate nensenga mwani mu ekereziya waani wa Katonda. Olwokusatu mulumanyi bulungi musobola okuluteeba lwe lunaku lwe tukuza olunaku olwaleero nga lwe luliwa olw'abatuukirivu era abatume Petero naani ne Simoni Petero ne munnaani Pawulo mu ekereziya waani kubanga lwaki nze bwe natwalibwa mu ekereziya wa Katonda ne mbatizibwa bampa erinnya ly'omutuukirivu Petero. Awo nno era ndese emwereere kijjojjobi nabagambye asooke mpadde ebukojja bwe naava ebukojja ate munaawudde ekinaakola ki kinaddirira. Awo nno omutuukirivu ono omwesimiramu nnyo era bannange neebaza bakadde bange ababiri omugenzi Lugoloobi ne mukadde wange aliwo kubanga bampa erinnya mu butuufu bwe ndyebuulirirako nendaba olugendo lwange wamma bwe kiba kyapa nalonda mannya gange kubanga bano abatuukirivu bannange bw'obeebuulirirako olabira nti ekisa kya Katonda kikyakola ki kikyali wakati mu ffe. Awo nno naffe ekereziya wa Katonda ffe nga abafamire eno tuzze okwebaza Omukama nga tujaguliza wamu nga tujjukira abatuukirivu baneeno kubanga mbagambye ne mu famire eno nannyinimu mumanyi obulungi oba gwe mwalabako gwe twawulira naffe abasinga Peter Sekyaya yabbulamu erinnya lyani ya Petero si bwe kiri ate n'abanaffe ffenna abali waneeno twabbulwamu amannya ago aga Petero naani ne Pawulo. Ekitegeeza nti mwana wattu tuli ba mugaso okulaba nti naffe twongera okutendereza Omukama nga tukuza olunaku luliwa olunaku luno. Bwefumitiza ku batuukirivu bano ntera nnyo okugamba abantu nti waliwo abantu abaafa edda n'okuza Katonda bakukola ki kuzaalibwa naye enneeyisa yaabwe n'embeera zaabwe mwana wattu tukyabakola ki tukyabajjuukira. Ne wabeerawo bali abalamu ng'ebikolwa byabwe n'enneeyisa yaabwe balinga abaakola ki abaafa. Ekyo si bwe kiri ng'omuntu ali ku nsi naye alinga yakola ki eyafa. Waliwo classmate wange omu ntera nnyo okujookinga naye omu ku baana twali tulina etugadalinze najja n'ambuuza Father Kabenge okyanzijjukira bambi bwe nakala ne kagamba sikiwa nti nkyasobola okujjukira kubanga njukira nga tukyali mu seminaali bw'obanga tewali performa siwa nti nkyasobola okukola ki okujjukira bambi kanyiiga ne nkagamba okubeera performa tekitegeeza nti walina kubeera mugezi mu kiraasi naye bino ebintu bino ebyakola ki ebya bulijjo kubanga omuntu ng'asamba omupiira omuntu nga yaliranga eddalu ebintu ebirala byonna byonna muntu kyangu ky'okukola ki okumujjuukira. Naye waliwo abamu nga terefu ne wava mu ssomero wayitawo taamu etya emu n'azikira buki buzikizi nga takyakola ki atakyajjuukirirwa. Awo nno ffe tujjukira abatuukirivu bano ababiri
Petero ne munne Pawulo bafa dda mu mwaka gwa 61 nga Kristo yakamala okukola ki okufa. Nine ku ssaawa ya kakati baaleka omukululo mu buki mu bulamu bwaffe. Awo tubeesiimiramu tubeyagaliramu kubanga lwaki bannange nyaffe ekereziya bwe yali ng'etandika ebintu tebyali biki bwe muli kati ffe tuli wano tugyeyagaliramu tugyesiimiramu naye bali abaagitandikawo bannange otandika okuwulira ku byafaayo byabwe baayita mu bizibu byali biki bingi. Ono omutuukirivu Simoni Petero gwe tukuza olunaku luno olwaleero yazaalibwa wali mu katundu kemusiba muwulira mu vanjiri ak'e Betisayida ku mbalabala l'ennyanja litwandiise eyeewa ey'e Galili. Eyo gye yabeeranga ne munne gwe baayitanga ani Andrew yali ani mukulu we. Eyo Mukama gye yakola ki gye yabasanga n'abasangiriza nga bavuba ebiki ebyennyanja nga n'okusoma tebasomangako nako waki wadde. Eyo gye yabajja n'abajja gy'abajje n'abateeka mu ekereziya wa Katonda n'abagamba kati mugenda kubeera bavubi baki b'abyennyanja wabula mugenda kufuuka bavubi baki b'abantu. Ono mumumanyi bulungi nnyo Pawulo ekyaliwo ng'ayigganya abaki abasomi ali ku lugendo lwagenda luddawa e Damasika. Eyo Mukama gye yakola ki gye yamusangira kakana nga mukubye ekigo waki wansi nga n'amaaso gakoze eki gazibye naye mu mbeera ezaaliwo awo n'amutukuza ate naye n'afuuka mu ki mulanzi mu ekereziya waani kugamba olaba enzija gye bakola ki gye bajjamu tuufu naye ngenda neefumiitirizaamu engeri nayingira seminaariyo nenkakata ate nenfuuka omusaasire dooli gamba nyuzeeko kati twakola interview awo omumanyi obulungi awo gadinizezo nga zikyali mbi edda ebyo bino bijja Father Semanda ng'akyali bwana mukulu. Twali abavubuka 2 mbameka oba 2 mbameka nga nakava ku St. Mauritius ono akutte kamera gwe mulaba oje yantwala ne tugenda awo nga nange ntuufu seekakasa nti ebintu n'abikola ki n'abiyita naye nzijukira abavubuka baali boogera oluzungu bamukiirwa abo nga musajja bujja gwe bwaweerezanga mu ekereziya awo mu Jjinja Kalooli naye twamala okukola interview twayitako bameka 2 naye tutuuka mu siriafu ne tusigala tutya nze kabenga abiri gye ntuse. Eyo Mukama gye yakola ki gye yanzijja nange saamanya ngeri gye nakola ki gye natuuka nende bano bennyini bw'otulina enfaayo Mukama gye yabajja eyo wa Betisayida kumpi mumanyi bayita abavubi ngeri gye beeyisaamu era agezeko ku nnyanja muyinza okunjulira obwenzi buli eyo obulwadde buli eyo naye bano Mukama be yakola ki be yalonda ne bakola omulimu gw'Omukama. Tubeesiimiramu abasajja bano ababiri kubanga lwaki tera nnyo gamba abantu nti mumbi mwe muva enki engolokofu si bwe kiri omuvubi n'ono eyali omutemu abo Mukama be yalonda n'atuukiriza bye yali agala okukola ki okutuukiriza. Era mukimanyi bulungi nnyo Omukama bwe yamala okuyita Pawulo ng'amaze okukyuka baasooka ne beera nga tebali makambugu ne bana abatuma abaki abalala naye Pawulo yabagambanga ebiseera ebisinga nti bannange kambabuulire nze okuyigiza ekigambo kya Katonda nga nina ekisi nkikola ki nkitegeera okubeera omwavu nakyo nkikola ki nkitegeera n'okubeera omugagga nakyo nkikola ki nkitegeera. Ebyo byonna yali abyogera ng'ayogeza okulaga abazannya bano abasajja bano abaali bagamba nti bebalondebwa Kristo nti ye teyakola ki olw'okuba nti yali mutemu yali bagamba ebigambo kakasa nti nange nalondebwa n'enfuuka omutume wanki wa Kristo. Era Pawulo bannange tumwebulirako ebigambo bingi kubanga wasoma ekiragaano ekijja yawandiika ebbaluwa 13. Era bagamba abasajja bonna basiba okukola omulimu gw'Omukama ono yakola omulimu gwali muki munene n'okusinga abatuma abaki abalala naye nga yali mutemu. Ekyo mukijjukira ekyo yali muki mutemu. N'ono Simoni Petero gwe tuwulidde omusajja yali emuvubi Omukama yamulinnyisa n'atuuka amuteeka kakana nga mukwasiza ekiki ekisumuluzo kubanga tuwulidde amugambye Pawulo Petero oli lwazi era ku lwazi kwe ndikola ki kwenzimba ekereziya waani wange. Naye byonna bigenza okutuuka waawo muwulidde ekibuuzo kye yababuuza nze munkola ki mpitaani y'abantu bampitaani bwe nali nakatuuka emwereere nina amaanyi amangi ge bampita era mukimanyi bulungi nnyo nammwe abali waneeno mulina amaanyi agekola ki ge babayita ewaffe gyenzaaliwa waliwo omukazi gwe bayitanga Nakawere twayogeranga Nakawere maama nga ayinza okukuba oluyi naye nagenda okwebuuliza ki bamuyita Nakawere olw'okuba nti butuufu ye okuzaala kaali kalongolomu kulanga alina okakola ki okatuukiriza ekitegeeza teyavanga luddawa era abaana alina abakola ki abawirako. Oli omukyala gwe bayitanga Goowa lwaki bamuyitanga Goowa olw'okuba yali anyirira nga alabika buki bulungi nga n'obweru muki
nabera tubanda OC ba oxygen consumer ng'ennyindo ye ndene nzibu ndeeta tugamba omuntu bamuyita amanya nga bamusinzira ku ndabika ye ne ku nneeyisa ye n'ebiki n'ebikolwa bye. Awo Yesu ababuuziza ekibuuzo kinene, omwana w'omuntu bamuyita ani? Bw'avudde ku mutendero n'agamba kale mwe mukola ki? Mumpitaani. Ye Petero n'addamu bulungi n'agamba nti mukulu gwe Kristo omwana wa Katonda omuki omulamu. Ekitegeeza nti Petero agenda okuddamu bw'ati mutuufu nga bwe yeefumiitiriza Kristo, enneeyisa ye, enkola ye n'endabika ye ng'alabikira ddala nti ye Kristo omwana wa Katonda omuki omulamu. Kitegeeza ki? Bakristo baganda bange nga naffe tukola omulimu gw'Omukama tubeere nga abasajja banene baayagala Omukama ate n'Omukama naye n'akola ki? N'abaagala. Ebiseera ebisinga twefuula tubbize nnyo, ekyo mukimanyi bulungi nnyo. Eri abantu gyenva abantu beefuula nnyo tubbize n'oyita olukiiko abantu bagamba nti faana butuufu enkuba ekola ki? Etonnya tulina okukola ki? Okulima. Naye ogenda okulambula ebintu by'alima n'endabikayo nga mutuufu toyinza kukola ki? Kwawula ng'obukajjo bwonna awamu n'obugundi bwonna bukoze eki? Bukonzibye. Era naye nga bw'omutunira yenna alime n'ebusupu naye n'akola ki? N'amugwamu. Kugamba ebirime n'entunayo omuntu togikola ki? Tujaawa. Bakristo baganda bange bw'oba yakadde n'oweereza Omukama n'Omukama tasobola kukola ki? Weeramira. Ekibanange tukikole ki? Tukijjuukire. Bano abakadde ababiri betusabira olunaku olwaleero, Petero Ssekyanya awamu ne munne jjajja oyo. Sikiwa nti jjajja obugagga bwe yafuna ng'akyali ku nsi. Kabenye nze nina okukola ennyo okulaba nga nze bukola ki? Bufuna. Yalina ebyokukola nga ye omuki? Ng'omukyala n'omuki? Ne munne. Naye olaba nga ebyakamuna baabiwangayo obuki? Obudde balabe nga beefumiitiriza ku mulimu gw'omuki? Omukama. Okulaba nga naffe bakabenye twafuuka abasosoloti si bwe kiri. Yali nnyo tubbise naye mu budde bwe yabangayo obudde n'atukola ki? N'atusabira. Okulaba nga kyeyasiga teeka kyakola ki? Kyakungula. Awono naffe tubeere nga Pawulo mumuwulidde ng'amaliriza mu ssomo eryokubiri. Akuutiridde mutabani we ng'ali mu kkomera n'amugamba nti gundi nalwana masajja kati embiro nzikoze eki? Nzimaliriza. Wulira enjogera eyo nalwana maki? Masajja kati n'embiro nzikoze eki? Nzimaliriza. Naye mu byonna okukkiriza nkukoze eki? Nkukuumye nnyo. Alindirira kimu. Ngula etya? Ey'amazima omusumba omulungi oyo nga yakola ki? Nga yamuwembejja. Ng'akimanyi bulungi nnyo oli eyamuyisa mu kamwa kaaki? K'empologoma. Era yennyini ajja okumuyisa mu kabiga amutuuse mu bulamu obutakola ki? Obutagwawo. Kitange Falasika omulemirembe yayagalanga nnyo enjogera eyo. Era bwe yakwatanga ecupa ya walagi ng'agamba nti kabeera nalwana masajja n'okuweerera nakola ki? Naweerera. Manye eri musajja ng'aduula ate ng'aduulira mu banne naye nga butuufu wadde n'ekikumi wadde n'ekitya n'ekimu tiyakitula okulakola ng'akola ki? Naye nga yagamba mukuze nalwana masajja era embiro nzikoze eki? Zimaliriza. Alindirira kimu ngule ya buki? Ya bulamuzi. Nayagalanga nnyo enjogera eyo era nange nsaba Omukama abanga ng'avudde ku bulamu bwange buno obw'ensi mugiteekangako nti kabenge nalwana masajja embiro nzikoze eki? Zimaliriza. Nindirira kimu kyokka ngule ya buki? Ya bulamuzi. Oyo omusumba omulungi eka yaaba akola ki? Tukwase bakadde baffe betusabidde olwaleero. Petero Ssekyanya bali babiri. Senior nani? Ne junior. Si bwe kiri ate junior twakamala okumuziika si biseera bya wala nnyo. Awo tubasabire oyo bw'abaweerezanga obulamu bwabwe bwonna ye kennyini nga batugambye nti nabaana amasajja embiro nzikoze eki? Zimaliriza. Bazimaliriza naye tetumanyi wawe bakola ki? Wawe bali. Naye oyo omusumba omulungi kubanga batugambye malayika w'Omukama abo bonna abamutya bakola ki? Abawunya. Awo n'asinzire ku kukkiriza kwabwe ne kwagala kwabwe bamu olunaku luki abatuuse bwakabaka obutakola ki? Obutagwawo. Naffe abakyali ku nsi kuneene tulamage bulungi. Awo nno kwensinzira okugamba nti abo bonna ababbulwamu erinnya amannya ago erya Petero ne Pawulo Bapawulina Omukama bampeera omukisa ate nammwe obudde buki abatuuse mu bulamu obutakola ki? Obutagwawo. Nja kubagaliza olunaku olulungi n'emikisa gya Katonda gibukalimu mu Mukama.